the last wife of Baka. The last one and last and first. Abatuuza b'Embuya wanu kyenna wataka beerabidde Katemba atali musasulire, abatamiivu batandise okwogera ebitakwatagana wamu n'okwekola obusolosolo mu kiseera bawanyondo ba kkooti mu bamenyedde amayumba g'abapangisa abasoba mu ataano. No, I've been telling them please, the place that sold and that just, yeah. You know right now, I'm like Jesus. Baba warning, what do you want to say? Baba warning, Nagamba, you know, Nagamba, you know, Nagamba, Kigambibwa nti ab'enju y'omugenzi Semwezi Virintoni bakkiriziganya okutunda ekifo kino era ng'eyagula z'abasaba bave ku ttaka lino okuva mu mwezi ogwa January asobole okulikulaakulanya. Wabula waliwo omu ku b'oluganda ategerekese nga bakakalinda nga kigambibwa okuba nti ono abadde asolooza mu bapangisa ensimbi nga yafuna n'okulabulwa nti amayumba gano gagenda kumenyebwa kyokka nga takikola agenda mu maaso na kuyingiza bapangisa bapya. Alabiddwako nga yeetala mu kifo kino wabula aganye okubaako kyannyonnyola. He has come to just predict to people. Because the thing is, progress is still progress in the court. Even the DPC, that's the what they have given me. They have given me give some kind of money. Mess up? What is it? Million in here. Million in here. Omukubwa Oluganda Semugoma Francis atulaze empapula ezoogera ku ttaka lino wamu n'okwongera okunnyonnyola ku mbeera ebaddewo. Ng'oli bw'agamba nti banzi genzi banza ne simanyi bweyabaako ekikya kubanga ebintu babadde babimanyi gwe ebintu ebivudde mu jjama ogamba otya nti obadde tobimanyi. Ebyongo bitadde ku bbali ye kansala abadde az'okulwanira abatuuze abadde bagobebwa ku ttaka akiguddeko. DPC bwamugudde mbulago ng'eno bawanyondo ba kkooti bwe bagenda mu maaso n'okuba ebibaati okwetooloola ettaka lino erirudde nga likaayanirwa. Bino bibadde Kati 11 zone mu Kinyolo mu Gombolola y'e Makindye. Ku Rabukede TV ndi Damali Nasazi ne Kavuma Habati.